Simanyi Ssabasajja. Yajja. Nabamutuuza wali, natula n'abantu be, nasinkana, nabawubirako, nakola, nabanga agenda nakama mumpitire Nambooze oyo. Kintu kyo kiba kyanjawulo. Gamba, manyi Kabaka maaso mmoji. Message. Waliwo ndowooza abantu ba Ssabasajja Kabaka. Bamanyi nti no Nambooze. Abatuukako. Byabadde ayagala okulaga. Wanu nti bacha baagala. Nti bantu baagala. Nze ku lwammwe. Abasobola okwa identifyinga n'abantu nange. Ssabasajja. Namulabyeko. Era mbakakasa nti Ssabasajja Kabaka waffe ali bulungi. Mulamu. Ekyo kimu. Ekyokubiri. Ssabasajja Kabaka yangambye nti no kati awulira bulungi era buli nnaku yeyongera okubeera bulungi. Weewaawo. Ekyokusatu Ssabasajja Kabaka yangambye mbagambe nti abaagalanye. Nyo ni Ssabasajja abuuza nti abantu baffe bagamba ki? Basanyufu. Awamuzeemu ki? Kama Ssabasajja abantu bakwagala nnyo. Abantu bo basanyufu mbukulembeze bo Ssabasajja. Weewaawo. Naye bannange Obuganda bwasanyuse. Abantu bonna baasituse. Bagenze okuba kyaggwe nga nze. Bagenze otukuba nga si kyajjukira oba batukuye. Era Ssabasajja yangambye nti tujja kuba bulungi. Ssabasajja ye bw'aba yeyogerako ayogera nga ayogera ku bantu abangi. Tujja kuba bulungi. Aba ategeeza nti he will be okay. Nambooze z'omanyi ekigambo kye yambuuza. Nambooze. Uchari mu lutabalo olunywezezza. olulokano olunywezezza. Ne mugamba Ssabasajja Kabaka olulokano ndunywezezza mukama wange. Oluta. Ne nasuze mbuuza nti oba olulokano yabadde agamba luluwa. Naye Ssabasajja yabatumidde yagambye abantu baffe. Batugambire kitubaagala nnyo tubatumidde tubaagala nnyo Ssabasajja ekigambo ekyo yakizeemu emirundi egiwera ng'etaano nkibagambe nti nno abaagala nnyo ye Kabaka waffenna era omwami oli bamuyita ntege omanyi waliwo kye bayita okwanula omuntu omuntu bw'agenda maaso ga Kabaka mu kufukamira okusituka maaso ga Kabaka si kyangu okusitukawo oyinza otalantuka n'ogwa waliwo akuyamba okusitulako so mami ntego yabadde anyanulaawo maaso ga Kabaka nagamba Kabaka abaagala nnyo ne muwandiisi w'olukiiko ne mugamba naye ntege mpulira sikyetegeera leka nkubulire nze nakabye n'amaziga obugalo buweweere bwasanze nakabye amaziga omukono gwa Kabaka gwannemye okuta ne ngukwata wendi wendi naye oyinza ogukwatamu n'ogukwata ne mugamba Ssabasajja sikuta mukama wange nga mpulira essanyu linzita ne mugamba mukama wange nga mpulira essanyu linzita mukama wange nga mpulira essanyu linzita abantu aba abadde ku kisaabo mukama wange nga mpulira essanyu linzita Nambooze waawe nno nyambadde bikalu baana badde sisuubira nti Ssabasajja anampita nkubyemu ebikalu neefungizza Kabaka ye w'abantu asiima busiimi so Ssabasajja nino nfunye omukisa nti now I can say nti Ssabasajja Kabaka bannange ali bulungi twongere omusabira ne n'ekirala Mr. Leo webale nnyo abantu bategere nti Kabaka waffenna balekera ye Kabaka atulaze nti waaki waffenna asobola okumala okuva waliwe yabadde ate n'agamba nti Nambooze naye ajja Mbooze Ssabasajja waffenna ekigambo ekyo kyekijjuza Nambooze Ssabasajja taliiko opposition nti bano be bamuwagira bano be bamuvuganya waffenna era omuntu yenna agezaako okuleetawo embeera nti Kabaka aliko ababe ne bavuganya nabo ulira waliwo abantu abamu abatandise obikola nti mwe temuli ba Kabaka ffe tuli ababe musinguzi abitex
Uteko olutalo munange we lutali. Twawulira nti nno Abitex yanyigiramu mwami Kyagulanyi. Kubanga mwami Kyagulanyi yagano teka we erinnya lye onankolereko ebivulu. Kati musobola okubanga mwa ng'ekyo kya ekyo. Kyali badde kikomeeyo mu bya bivulu toyingiza bwakabaka bwaffe mu ntalo zo. Nze ntyanyonyo okwogera ku bantu. Banga sagala kwefuula ate mwogezi wa ku TikTok ayanukula bano ayanukula bali era nze omuntu aŋŋamba nti gundi yanyanukudde abeera mpayirize. Mulidde ne mwami Abitex n'abalala abakufaanana Mbooze eyo gye mutandise. Mbooze ya kwagala kuteeka mbiranye mu bwakabaka bwaffe. Ssabasajja Kabaka waffe ali mu kukuma akuma bantu be bonna bonna. Mumwagala muli mu lutalo lwe mulina olw'ebyobufuzi mwagala okululeeta okuboola abaana ba Buganda n'okuteekawo ebigambo we bitajja. Mazima ndabidde ddala ng'oli ayiiya buyiiya bigambo. Kakati olaba era tebamwanjudde, simanyi tebamukoze ki, simanyi tebamu wali wabadde okwanjula abantu. Iye abadde wakwanjulwa. Wano bapennyini ab'Emmengo. Bamuwadde kaadi mu butongole emuyita. Eyo recognition temala, fa abalala twagendedde ku kaadi, fa abalala twagendedde ku tiketi. Oba babadde balowooza nti tugenze for politics. Oba okukola bwe kye baagala. No, kwagala kukozesa Kabaka waffe muleetako luwogo olwo. Kabadde akakodyo kaabwe. Baagala kuteekawo oluwogo olwo. Nti nno Kabaka obwakabaka tebuwagira Muganda yeesimbawo. Kubanga engeri Kyagulanyi gye yawangula wano mu Buganda kibaluma. Kati baagala bateekewo embiranye nnene nnyo wakati we n'obwakabaka. Bagambe nti nono avuganya ne Ssabasajja. Ekitali kituufu ekitasoboka, teri Muganda yenna ayingiramu ebyo bintu. Naye bo ate bwe bamalanga bagamba ffe twagala okukozesa obwakabaka ebyobufuzi, naye bo be baagala okukozesa obwakabaka bwaffe ebyaki? Ebyobufuzi. Kabaka wa byabufuzi naye si ebyawulamu. Gamba n'olaba abantu nga banonooza nga boogera ebigambo era bateekewo olutalo we lutabadde. Nze njagala kugamba abantu baffe temugwa mu katego ako, temugwa mu katego ako ka kubantu kukkiriza bantu kutandika. Omanyi bagamba Kabaka tatta naye abasaakiriza. Kati abo bajja basaakirize bamusinguzi bazze basaakirize Mmengo. Eyombe ne Kyagulanyi sentamu ayeddira embogo. Tekijja kubeerawo muswadde. Simanyi okitegeera kyeggamba. Bazze basaakirize. Tekijja kubeerawo. Gw'okimanyi nti ffe tuli balalu twekumako omuliro ffekka. Baswadde. Nti Musinguzi yajja n'asaakiriza. Ssebo singa byangu Omugabe baamugaana omutikkira, lwaki teweesimba waawo n'ogenda n'olaba naawe n'okolawo ekyamaanyi? Baabagaana okutikkira omuki? Omugabe. Asooka atulagira awo ekyaki? Ekyamaanyi. Ekyamaanyi. Temuleeta ntalo. Bw'oba oyagala kuyomba na Kyagulanyi, muguleko olutalo nga musajja. Olumuguleko gwe ng'omusajja. Mulagane n'okulagana nti tusisinkane ku State Square nga tewali atutaasa twekube. Naye toweekweka mabega wa bwakabaka bwaffe kusaakiriza. Nakugamba mbu Ssabasajja Emengo tebaagala Kyagulanyi baakutumye. Agambye nti nno Kyagulanyi agende yeetondere Katikkiro yamukola ki? Ng'omanyi omumanyi nti yamukola ki? Oli yamuweereza neki? Ne kaadi. Ate ogambye nti tebakwatagana. Oli avuga kati yono kyagamba mbuno yabadde amukwenya nti bali abaweereza kwa kaadi babadde bakwenya baamutumye. Baamutumye ayogere nti bannange ffe mukuwa Kyagulanyi kaadi twabadde tumukwenya. Nze ndowooza baamulabye nga mwana wa Buganda wa nkizo. Ne bamuyita ne ku mupiira wadde babadde balanze nti Obuganda mwenna muggweyo. Kyokka ono n'abeera omu ku bawabadde kaadi mu ngeri eyaki?
eye nja ulo na febazi tuwa daba kaba parlamenti mungeri yeyaji eye nja ulo eye nja ulo so basebo nebanyawo tuwa agala abantu balime kutandika kusakiriza kutufula ntino waliwe mbiranyi eyoluberera wakati w'abaganda abamu n'obwakabaka bwabwe ekitali kitufu Ssabasajja Kabaka namunswa fena tulerera wamu era manyi bwali masomoji eyo yembere mutuso gamba nti ate bwe namala okulaba abalala nja kusima ne bannambooze bambuze ye bwali masoki masomoji bwali masomoji kubanga emirundi mingi atekawo obubonero obulabika okulaga enneme nene etakolaki etalabika nolwekyo tweyanziza mwebale nnyo bananga abakyagwe nyongera okubayozayoza ye tezifudadda na lusogo abaana balese emidaali za siliva tubayozayoza ttiimu yaffe mwebale nnyo mwebalire ddala tuddeyo twetegeke ate tuleme kudda mabega omulundi ogujja ate tubazoganye manyi nti singa tukuuma omutindo guno walaayi omulundi ogujja ate bagenda kutwasimulanga bugolo. Wow. Sasano kulagwe mkama ange. Mu parliament tulina ye nsonga. Ntino. Wabadusewo olutalo. Wakati wa chairman wa Buganda caucus, Mwami Muwanga, Honorable Muwanga Kivumbi. Ne Honorable Mathias Mpuuga n'abalala abamukkiririzaamu. Ne ngamba nti olutalo olwo lubi nnyo. Rutu jakuchiri under the leadership of honorable leader of opposition Joel Osenyonyi tubade tuzimbye consensus to the extent nti twasobola speaker twasobola mulemesa okusalawo nga kubyenduru mwabawagire kuchine teka kumwanyi mugambe nti ye abatachiwagira mugambe nti yes nedda nituchimulemesa amangu ago in a record time lead of opposition ina mobilizing ababaka nitutwala parliament mukalulu akolu judde kakati ngamba nti eyo success eyo jetubadde tuzimbye ni parliament ona aletwa olutalo olupya ku Muwanga Kivumbi abagenda kuchankalanya aba atuchankalanya ekirala atandiso genda mu bantu ngagamba bamubuza lwaki tewabadde mu kukuba kalulu ku byamwanyi kyenti omanyife tujja kutesa kuluna kwa ababede kwe bateseza bana babaka ba parliament abalala bateseza nti naba babaka era kakati fe tuli ba kitalo nnyo tuli banenemu tusingako kwabo oyo ye muntu gwena badde nyanukula era yensonga jenjagala ogera ziri endala zagala zogerako ezo zaba kama bange makama bange baddembe okubeera n'ebirowoozo bingi nnyo kunza nze kyenina okukola kusigala nga ndi mwesimbu eri nga okusooka eri bonna eri Nambooze nze ngaze Nambooze kino ekintu kye bwe nkola bwe nti ninamu obukuusa oba ndi nange ndi mukulafuubanira nsi yange nange ndi mukulafuubanira ki nsi yange sina buli ali obulungi nti asiikinga kubeera wano wentudde abantu abalala ebirungi babinoonyeza mu ntebe ki ndala babinoonya mu ngalo z'abantu baki balala so ekyo saagala ate ekyo kisusse nnyaawo naye njagala abantu bonna bonna bakkirize nti kyenjogera kye kituufu nti nga ba MPs olutalo olutwolekedde ku ssaawa eno kwe kugezaako nga bwe tusobola okulwanyisa amateeka amabi ng'erimu kugo lyerine lireeteddwa ku by'emmwanyi lize kuleka okukotogera owulidde lize kukotogera right now lye liri mu paalamenti tujja kuteekayo bizinensi ndala eyo yeeriyo kaakati ku ssaawa y'emu ate abantu abaali badde bakolera awamu munnaffeomu n'abalala nga bataano batandise lutalo lwa kulwana Buganda kokasi kati ate kokasi yekulembedde mu lutalo luno ate ogirwanyisa kyenva gamba nti kati gw'oba okolera ani so bwa omuntu omulala tayiteeka ku bino sibi bino sigamba ye nedda yoyo simwanukula kubanga ye ate mukama wange
alina mutanu tuteko kakuma kati kama chetulagala munga parliament ya Uganda kuri mwaka jeno mbuze nji kumwanyo imiritewa chetugenda kukaba chilime chaba jekyafe kumwanyi eno wajita tojikuata kwa party 2 tugenda kumenye temigongo sarapu omukulembeze tali wogenda nga gaba sente tali mukulembeze agenda kuchakula vijia makaga mwa wafunanyi zibaba kukuma vya mwe Musomolo kwebeza wo chino chatuli mkola na ulitaba gamba mwana government yeyaleta UCDA jisa yosama kumate geza binyo government yekola kuluwa fe government yekola kuluwa ni mubategeze jibakuli muliba askari muliba kumi hakifema landlord fati mamulina chokola landlord ya kugamba toku wataka mwani kwani ya gamba UCDA deo ministro ya agriculture kakati ya woku satu mwani yako mieo Mwenda maso mkateka kutipi mkena kwa wechikeno kwa parliament ya Uganda. Tugende kwa shonechi soroka. Okuyama nge dobozi ya mwelifayo. Hati walima mbuza na uroli ya kuhuza mbuna muka koze. Chomuhuze chwe ya gala akolechi. Chishe tutakoze. Ombaka o parliament dobozi. Ngeenda kuyimilina na mwe. Mwombera yona. Okuyama nge vienfune vya fetusi gana kulu kulu. Omukule mbezo mbiye naso kakwa kuwaza. Omutu wana kufuga ububi akucha sente msao mwabandu wana kuru wabali wano government jene tukano kuhuze sanyo ya waka bano mkama na yamba bali wadeva tunda bali wadeva tunda katiba tunda kubanga tetusha inasanyo wa mwabachara abami wajia tuwa galange vya mfuna pikoze echi kati njoge na baju kisa sine chenyeza kuhugela kuchidela akamuanyikari wo kawaze tugenda kukanoka tugenda kasimba tugenda kuma mchido tugenda kasimba mpaka kuhuli na bubi tugenda kubarumia kati mwene wame tuagala dobozi bila vya mpulia sabatu nsaba kutakeza abantu ntibufunanyi ziwa kwa government of tour services yena ne mbauli eno msimani government eretu wa bubi zeretu wa mkoko mbauli ya tabako mkonstituenseno mwenjaga lopate geze songa nwachi veta ulina wano kubanga mwinejo mkaka chivaita na muka kana mwaka itaka misika anjuchi kuna mwa unyiri za jawa kati mweche mamu kwa na mkumecho mkaka gacha mwe baga la kujaona muka kubanga mafuki daka inja munga to na yenjaga lopate geze katona ya gabo mkule mbeze temwe tabamu kamiofu eloze njaga ya kwa tumeka achemvu kwebache wano mrekaba ili wa mabelekaba tumabili wa basa tutupa wale bulunji temugenda na musimba na ini tuwabali wana abasilamu kwa sanga ngolia tundeni ya maja tutanya towe chana yoto tunula na yo kati ya inabi yota ni obiaga zaachi